ayina oba luki bayita lukya ndowooza embeera eyo era batugamba nti musibe mwaka abamu ne bagamba nti osooka kasiba oba mu mbwa ebyo byonna babyogera ni kati mwebasawo omuntu buli amazima amatuufu ge galiwa era ensingo ku kyendabyeko mu malwaliro oba gyetukolera ndabye nga erina science mungi kati ng'oggyeko ekyo ne mbaana abaliko obulembu osanga nga ensingo eyiika ojja kusanga alina kasibyemu mu nsingo abamugamba kasibeemu kasibeemu ensingo ejja kuguma mu bantu abakulu oli ojja kulaba nga ali so manyo kati nga kyoyogedde nti ensingo bwebesikatidde ensingo esobola okusikatira omulabi wa BBS kimanyi kubanga nkugambye nti ennyingo bwezitatambula bulungi ennyingo z'ensingo kisobola okuleetera ensingo okusikatira kati webesikatidde tetukozesa maanyi ago bannaffe abali mu byalo eyo oba gyetali ogambye nti ajja n'agisikamu omulundi gumu kubanga ekyo kyabulabe oyinza okukosa bwe kibanga tekikoleddwa musawo mukugu ensingo tebaginyola bwe batyo ekyo kisobola okuviirako n'okufa oba kamunguluza asusse okiraba ensingo bweba esikatidde twagala kumanya kiki ekigiviiriddeko okusikatira tutandika okugimuvinga mu mpolampola ate ebiseera ebisinga bweba esikatidde kitegeeza n'entambula y'omusaayi mu bitundu ebyo by'ensingo si nnungi kitegeeza nga tonnagikyusa ogezaako okulaba orelaxinga binywa ebyo kubanga biba byekutte biri tight ekinywa ekiri tight tokifosinga kwegolola bw'okozesa amaanyi osobola okukiyuza bw'okozesa amaanyi osobola okutwaliramu amagumba bw'okozesa amaanyi osobola okutwaliramu enkizi kyekyobulabe kyobukyabulabe so ffe n'obuuze mu ddwaliro tulina emitendera gye tugoberera ne tumekinga sure nti ensingo y'omuntu ono evuddeyo mpolampola yes kiyinza obutatwala lunaku lumu naku bbiri naye n'obwekiba kitutte wiiki emu wiiki bbiri naye nga kigenze mu mitendera ki emituufu kubanga ensingo ya tabu olaba n'obeera nga oli mulamu bulungi n'ogikolamu bw'oti emirundi egiwerako owulira nka mungulizi kakati buno bwetuteekamu obuso obwo tebulina kye bukola ebyo mu sayansi ekyo tekiriiyo oba psychologically kikuwa bubi kutandika kugumiikiriza ndowooza kye batunuulira bwanaayita olunaku bbiri nja kutereera n'ogumiikiriza n'okuwulira nga obwongo tebulowooza ku pain kubanga kizibu nnyo ensingo okusikatira n'otawulira bulumi kizibu nnyo ensingo okusikatira n'otawulira bulumi obulumi kaba kabonero okulumizibwa ensingo akucyali nkitereeza si bulwadde okulumizibwa ensingo kabonero akalaga nti wandibanga waliwo ekintu ekituuseewo eri ensingo yo nekikuleetera obuzibu otuwadde ekyokulabirako ekya accidents eziyinza okutuukawo nezikosa amagumba ne injuries endala nga sports ku nsonga y'ebinywa kyekitera okulumba ebinywa okukooya ensingo okugikozesa obubi kata o lifestyle bino byokwetika bitogeddeko kata ate muntu kati wajja mu ddwali agenda n'omugamba ensingo n'obwo gikozesa binagamba musawo nze nga sikola mirimu gy'amaanyi nkugukizaako emirimu egy'amaanyi gyegirwa ate emirimu egy'amaanyi gyolowooza si yegirwaza ensingo gyokka tulina abasajja simanyi watuyinza okufuna ekifaananyi kino tulina abasajja bannaffe abasitula emigugu ababeera mu butale abatala banajalaga fast abo ng'atadde wano abamu bansawo yamanda ntikawensawo nyawano ku nsingo kuno n'omusajja nga yina ali muli ekyo kyoyogerako kozesa ensingo bubi ekyo number one kyekimu ku byo kubanga ensingo yo nkutegeeza leero eyamba okutambuza omutwe gwo omutwe gwo guli wakati wa kilo 3 ne kilo 5 omutwe gwo ekyo nkikunyonyola leero omutwe gw'omuntu an adult person guli wakati wa kilo 3 ne kilo 5 kati buli bw'okutamya ensingo ate ng'okikola okumala obudde buwanvu okikola repeatedly kubanga kati nga babasitula emigugu oyinza okusanga takikola lunaku lumu takikola once in a while kalimuke ate kajjako ssente obuzito obwandibadde buteerebwa ku magumba g'ensingo gasitula omutwe gakuumira omutwe gwe mu position entuufu obwongerako buli bw'obwongerako okwoya ebinywa by'ensingo ebinywa by'ensingo byenkugambye tibiyamba okukuuma omutwe gwo nga guli mu upright position kitegeeza kino bwoba okikola ng'okiddinganya kijja kuviirako okukooya ebinywa n'okubirwaza ne bitandika okuleetera ki okulumizibwa ensingo era ng'oggyeko ab'emigugu awo enjagala okukoona omuntu asobola nga tasitula mugugu naye ng'alwaza ensingo abo batugamba ezo kiro nga meka ataano emirundi emeka ezosikiraneweziibeera abiri mu ttaano wano wakyaliwo obulala nabwajja busitula era butwale bona atambulira ku nsingo embeera eyo ekyo kyatabu kubanga
echo bwachikola ne kasera akawerako ne kifuba kitandika okubeera tight asobola kutandika ne bisere byommaso nafuna obuzibu n'okussa okiraba echo kya bulabe nnyo naye waliwo omuntu atasitula mugugu atagukwatangako naye nga alwaza ensimu ng'omuntu asitula emigugu ekisooka simu smartphone yireka nawe smartphone eno zino research ekolaga eyo joina mungalo erwaziza ensingo z'abantu smartphone computer gadgets endala ezira electronic eziri mu office omuntu namale sawe ziwerako ngali ku desk babata ali ku desk ali ku simu yo buli bwo kutamye ensi otunudde boti anti kizibu nyo omuntu okusanga nga kozesa simu yo ngali bwati nga screen ya simu ye eye level ku level abera wansi abera wansi baba ali mu tax of course abera wansi katypinga keyboard eri wansi echo checho obulabe okusinga nokusitula jiri emigugu choba de tomanyi ekikutampola mpola ekigendo kuletera okusanyira ne mikono nanyi ekiraga abantu abatayipinga nga batunde busi nga kosisa ne simu busi bakirabe bulunyi nali ku simu burwo okutamye ensingo okumara obudde bange pamvu ochankalanya ebinywabyo ochankalanya disks disks bulinga engeri ya bukusho nobera wakati wa magumba abiri obukola nga shock absorber mbiru gw'omuntu mu nsingo kati jetuogerako kati burwo oberanga okoya disks zino ebisere bisingo soboro ziretera okusleepinga off okuva mu position nezinyigiriza obusimu omuntu natandika okusanyalala omuntu ali eyo nga asumbuyibwa ensingo akimanyiko bulungi nte ensingo esobola okuluma ebegabega ne bikuluma omutwe ne kuluma kyetuyita cervicogenic headache sokola bekifaananyi ekyo olaba omuntu bwakoze mu ensingo eyo olaba ensingo bwagikozemu tuyina wano engineer rampus troubleshooting ngange bintu bichankananye wano. Yes. Oyinza omusanga sawa namba ali awo. Ali mu code za zitaganjula. Ekyo kye kikoye ensimu. Ate bisere bisinga n'omuntu akiwuli awuliranga etandise n'okufuyirira. Awuliranga etandise okuzitowa. Kino kijja mpola mpola ng'omuntu akiwulira. Tuna n'endugwa. Ndugwa abeera postinga ebintu ku social media. Buli kaseera ogenda okulaba ng'atunudde kati yeetegereza. Buli kaseera yateekayo akantu. Embeere eyo smartphone abakyala ate kyembi n'abakadde kati batandise okutwala obudde bungi data bamuwe simu njogereko naye nsobole okumukubira nga video call esimu oyinza obutugamba nti ojja kugikozesa tojja kusobola butagikozesa naye engeri gy'ogikozesaamu njja kubulya maaso kintu kikulu nnyo katulaba omusajja oyo engeri gy'awesa emensingo obuzito ne alignment posture ebegabega bitandise okuva mu position entuufu kavu y'omugongo kavu y'ensingo etandise okukyusibwa era bw'owetegereza omuntu oyo bw'wetegereza omugongo gwe ng'ajjemu esaati ojja alaba ng'alinga ayina ebbango kumbe nga talina nga liri functional kitegeeza nti akozesa omugongo mu bukyamu abantu abatuula mu ofiisi obudde obuwanvu abantu abakutamya ensingo saluuni kyalaani omukyala atudde bali mumusiba yewunzi saati oba bwati abwati n'amusiba kennyini n'amusiba kennyini atudde ku mvirize kuva sawa 3 zo kumacha mpaka sawa 12 zo. Sibye msaluni na kulamba. Exactly. Ensingo ujikosa. Ensingo. Ensingo ujikosa. Ensingo ne sobro kulumetera kulumizwa mutwe, esobro kuletera kamungurize, esobro kuletera kulumizwa emikono nokusanyalala. Kata kunka konyiko. Omuntu abantu baffe nnaku zino baka abantu engalo zisanyalala. Bwe yebaka engalo zisanyalala. Emikono zisanyalala. Engalo zisikatira testambula bulungi. Ya woza mukono kubulira ya ndibanga nsingo osobola kuya masanyalazi mu mingalo naye ngo buzivuvawa so abantu abasinga obungi bwe balopa nti mpulira bwenkera kumacha sobola kuyimirira bulungi bwenkera kumacha omukono guba gusanyalade oyaizo kumubuza mukono wagukoze eki oyina ogukonye oyina watomedde kumbe embera harabo mukyala ali mu saluni bali mu munaza mtu amuri ku anaza nono bonna kati ya anaza ensinga ajikutamiza forwards nono go banaza atono ge banaza ensinga ajitadde backwards okiraba olaba engeri je umbulamu bwa buli je engeri je tukosa amwenzi ngate tumanyi kati go gamba nze sisi tulabizitoa echo kyuzitoa nebo lwiki okyuse mvi bulunako bovayo katecho katugamenti kale togenze bunna bwavayo agenze kusimuye ne simu bagenda ne mbuliring nayo asanze ko missed calls nyingi missed calls bade mpitirivu nyo nazitani ko genda masono kuzikebera lokuzikebera okuzwa time oba ina work ambyagala ku meeting deadlines ebe byonna bitretro no baba mwana muto
kubanga tichino nchirabieko nabana besomero na chwe chiri ate nabana abato babera nnyo ku TV waka mubalika mu sitting rooms no sango mwana kutamize nsingo ajja ku TV ali ku TV walo TV ngo mwana muri games ali ku games ngo mwana TV nge muri waguru nnyo ngo kugira aba ina kubera ngakoze bwati yes obange ni wansi nnyo nga ina kubera wabwe basi TV aine bizanyo bebyazanya wano video games just video games echo just training nsingo yomuntu kisobola kumuletera obulumi obworuso okusanyalala katika mbabulile fo obulumi twandi badete tubutide nnyo na yokusanyalala si kwangu okuriversing okusanyalala wakiri oyinzo gamba omuntu ajja kuwa pain kilo obulumi bukenderemu naye bo tani ko kusanyalala kitegeza ekintu kino obulade bwensingo butandiso genda ku level dako omuntu yenna asanyalala emikono asanyalala engalo kyandi badde kirungi ne bakebera ku nsingo yadde kweto najuli amu bulumi obo bulira kubanga nkugambye ko mukisoka waliwo obulumi ogendo wuyanga bakutte ku magumba ago inga tochimanyi oli awo gamba bankube ekifaananyi kyengalo bankube ekifaananyi kyengalo engale ne numa wesibye ku ngalo wesibye ku ngalo omusawo akakubuusizzaako leero wandi banga ensingo ye kuleetera bakebera nnyo wanse walala omuntu biki atuyanirira akola atya tetulaba bulwadde n'omutwe oguluma kubanga wakati omutwe kangoogereko cervicogenic headache omutwe gusobola okuluma ng'onywa amazzi agamala tolina musujja pressure ng'eryoke n'omutwe nguwulira ng'omutwe guseera nnyo okusumbwa ogenda okukebera omuntu lwaki omutwe gumuluma buli kakiseera nga nsingo ye mulwaza omutwe awulira wano wonna takitegeera bulungi agamba bannange kino buzibu buva ku kitamanyi they can't concentrate ogenda okwetegereza omuntu ono pain evira ddala ku nsingo ne radiatinga nek negena mbitunde bidanyo onacho wayogeddeko ekyobusimu njaga demola mbulu ekintu ekyo obusimu na obusimu kubanga omuntu ayinza okulowooza nti oboli awo togedde ku magumba ge gamala togedde ku nyingo kye kimala na ye ensonga eye ya obusimu nayo damo girambule bulungi obusimu bwetuba tubwogerako obusimu bwe bukosebwa obwensingo busobola okuviirako okusanyala kati okusanyala kwangeri nyingi omuntu asobola obanga awulira okusanyala naye nga sigamba ntatambuza kitundu kyekyomubiri ntatambuza mukono nga kitambula naye nga kitambula naye nga kisanyalala asobola okugamba mpuliramu obuntu obufumitafumita ebutambula mpuliramu obutambula mpuliranga amasanyalaze agankuba nze sikyakwata ku kintu bwe nkikwatako mpulira amasanyalaze galinga agankuba ebyo byonna bika byakusanyalala oba omukono gutandisa okunafuwa eyali awuliramu amaanyi omukono awuliranga tegulinga gwasanyalala ekintu kiringa eyali asitula kajirikani ka lita ttaano kati ekikopo nga kirimu kyayi ekikopo kirimu kyayi awuliranga kimenya akankana okanka n'omukono ng'ostuda akantu ne bakaba katono kiba kitulaga ebiseera ebisinga obunafu weakness jukira ebinywa bwe bitafuna masanyalaze okuba ku busimu ebinywa bate bikontractinga bulungi tebifuna amaanyi nekireetera okubanga amaanyi g'olina mu kitundu ekyo ky'omukono njogera ku mukono leero okubanga omukono gufuna amasanyalaze okuva kwa waguru ku nsingo soogera ku magulu leero njogera ku mukono nti ensingo esobola okulwaza omukono esobola okulwaza nga n'okukisoboka no ataw kasibera ku level ya spinal cord ne byonna sina kugurukoka nokusa okufuruma buli ekiri wansi wansi wensingo mpaka ku kigere kiba kigenda kufuna kibate kiriwo obuzibu in short kibate kiriwo kibawo ekiri nenga and we kiringo bora ba kuguru na ye oba kugambanga omuntu atayina mukono sigulira nti ngulira omukono togulira si stroke kubanga njagala abantu bakitegere oyogedde ko ali mu stroke ne abantu bajja kubuza stroke ebiseera ebisinga esanyala lw'oludalumu esanyala z'oludalumu omukono n'oggulu kwawo oba olusine face naye kuno okusanyala kwengambako nti amikono gyonna n'amagulu gonna n'ebitundu by'omubiri byonna ekyo bw'oliraba omuntu ng'ali bwatyo omanya nti ebiseera ebisinga nsingo waliwo endwadde ezitwera okuluwa okuluma abantu atuyinza recent nalabye kyabadde mu Australia kyabadde mu nsi ki bakebedde omukyala mu bwongo nga mulimu ekizimba nga mulimu kali akasiringanyi nga bagamba kamaze muli za miezi ng'esatu naye nga akasiringanyi ako kalina n'omusota mwe bakasuubira okubanga mwe katera okubeera kati mbuuza
ensonga ene ya ensingo wanzo kubawo infections exactly ezenjawulo ezinzo kulanga si accident si kutula bubi si kubera ku simu na bera infection mtu zafuna nezirumwe wenyini nga infections infections za bikabinji umuntu wabanga ina senyiga tugamba ina infection yes it's a viral infection umuntu asobola kulumizibwa asobola kubanga ina senyiga narumizibwe nyingo enyinga ezimu esobola mulumaze ezensingo umuntu nawuliranga insinge muluma umutasobanga ina malaria nawulira insinge onge muluma yes umuntu kati ngo jeke umuntu asobola kulumize bwensingo olokubanga ina meningitis ntanyuya abantu je bayita mulalama meningitis eba infection yobwongo eba infection yenkiz tubita musujja gwa mulalama foto aha musujja gwa mulalama gusobola kosa insingo musujja gwa mugenze kubwongo kubwongo nagongo bala na kati meningitis teko sabwongo boka ekosa ninkiz kubanga okay. meninges ezobwongo ninkiz chechandwa denga protective cover okay ochaba bwezi fulumbi wobuko obuchamu omuntu nafuna meningitis katumuta sowanga ina meningitis nakora ki narumizwe ensingo erabo uri yanga mudwale bagambye katumuje ka amazi ku mugongo tugakebereko katumukebere ko musayi tugana abantu bati yakujja amazi ku mugongo bagamba ntugwe bajja ka amazi ku mugongo tatalama simanyise mukolaze mugajjako echo sicho tofu Sibulugwe bajja ku mazi ku mugongo ntafa. Kinzo kujja nga ekinte kizzeewo tubagabadde bagamu. Bwe najeewo. Ekyo tochikola. Omuntu ajja ka mazi ku mugongo. Oba afu miteri empiso ku mugongo aba mukugu. They are trained. Ujubu za bachara bagenda okuzaala nga bagenda kubalongosa. Kali aka kujisoke bakuba okusanyaraza. Yero jja kulabanga akikola mukugu. Kutama muko we bati nakuba wanta wa bati okubajja ka mazi ku mugongo. Kiringa kubasara ko kanyama kakebera kanza. Ne echo abasaba kugubira bakikola. So ogambye nti infections. Infections. Sobola kulumya omuntu ensingo. Then omuntu asobola okufuna ekizimba. Rarely na ye kisoboka. Omuntu asobola okufuna ekizimba nga kirimu abscess che tuita abscess nga kirimu olusirasira oba olusi nga kya kansa. Omuntu asobola nga ina kansa w'omugongo. Kansa wa magumba gomugongo cancer of the spine na halumizi bwachi ensingo omuntu asobola kubanga ina TB womugongo TB wa magumba nga si wa maugwe magumba TB abantu baloza TB akwata maugwe goka TB asobola kwata magumba TB takwata maugwe goka ne bakebera kino kinaka nche ba ne bake maugwe go ne bakakebera uri mulamu Nengo ina TB. Naye ebisere bisinga katiba alimu ebika. Okay. Walicho baita primary TB ne secondary TB. TB asobola kutandikira maugwego na janga ambula paka ne spine ko spine. Atomu tasobanga ina TB womugongo ngatamanyi. Bino byona tubikebira bojja mu dwali. Ngatomanyi nga bulijo maybe che. So chenda bye nti bo ulira nti olina obulumi. Bwonna. Pain killers ya kukendeza ako ku bulumi. Na ye kireso obulwadde obwo kiyinza okubanga sicho janjabye kitofu kanchi mukolere kiriya osobola kulumizwa ensingo ngo jikoyeza nosigale waka nosawe kibuguma nochusa nokola mu exercise nosako IC nosako ka IC nomira yakadagala wali ku drug shop noterera na yo uka stolumizwa ensingo ensinge maze wike mu bulumite bukendera botula wansi bubeberawo boyimirira bubeberawo boyebaka bubeberawo Obulumi bw'ensingo obutandise okugiretera okusikattira. Obulumi bw'ensingo obutandise okujja ne weito okwesalako. Obulumi bw'ensingo obuze n'okubanga nti ekifuba kitandise okuluma. Obulumi bw'ensingo obuze nti butandise okuleetera okulumizibwa omukono okusanyalala engalo yanguwa mu ddwaliro bakkebere. Ekyo nkimekinze clear. Omuntu ali bwatyo. Oba oli mulwadde wa mugongo n'ensingo ekuluma. Nze siraba kyokola waka. Waliwo banaffe actually isajja omu ya chingamba yali mukyala yagamba nti abantu bana abakozesa eddagala erya habo nti ddagala dungi erasagala abantu bagambe nti ddagala lya habo kubanga n'eddagala ly'ekizungu ly'ekizungu liva mu habo naye n'obulabe naddala nga engeri gye balikozeemu nali njogera ne Dr. Njogereko nambatia ngagamba nti ddagala lino oluusi engeje bali processing yeyinza okwetera okulifuula eri obulabe obutabana bipimo bimala na buli kimu niye abantu ina nyembeere ne yokulowooza omugongo gunnumye ne bakuwa nonywa ye kijirikana ne bakuwa kadomola kino kinnumye ne bakuwa kadomola kino kinnumye kyetegedde mu nti
wali yaba sawa basobolo kebera okakase kitufu kye kitu okusinga go kusoko kwejanjaba nga tonnaba kukakasa kitufu kye ki exactly kubanga abana Uganda bafubuzibwe tusanga bote bamanyo obulabe bwabi nebintu era nsingo buboto manyi mugaso gwayo mpaka nge kulumye obanga tosa kutambuza mutwe na hinsinge subulu kumala kemirembe bulikasira kamunguza kati njagala bobwango ineche zibukino jangu mudwali bakebere bojja mudwaliro okebera ira tutegeza tujja kutandikira ku x-ray awe nyini wenjagala ngogenda kusibula abantu bagala nnyo okuba wa scientific evidence nti ensingo ekweta bino byonna okusinga okumugamba n'ogenda omunyiga ko bote yes bino mu report yongo nyize bunyize abantu bagala nyi David science waliyo ebyuma ebizo kebera omuntu nebimuwa report yeye kakasa nti ensingo Nsikirizganya nawe kubanga nange nubwe nandi badde murwadde nandi agadde kubanga o science bukugu it's practical evidence tujagala na evidence tebera mu chuma chokka evidence esoka esinzira ku bukugu bwo musawa gendo kokolako kubanga tubwo nkubire simu no ngamba musawa ensingo muine kifananye kijikebera ensingo kugamye ntesobola kuruma ngo buzibuli mbinywa kat x-ray tera babinywa hey. X-ray laba magumba. Kachigeza tujja ku missing akati intere nyo kubawa abantu akantu kano. Mtu omuntu asobola kulumizibwa omugongo nga ina UTI. Kati bw'okuba ekifaananyi omugongo. Guli nomo. Uje kugamba nti guli nomo. Gambye nti obulwadde bananga abasawo b'ekizungu banfera. Okiraba? Banja ko sente. Tebalina kye balaba. Kati UTI yekola ki? Yekubonyabonya. Kitegeeza nti gwe stwala akaddo sooka ojje mu ddwaliro. Bojja n'otunyonnyola. We take that history to jakola physical exam. Kubanga nanga kusindika mu x-ray, akusindika mu scan, nza wandike chikutwalayo. Kubanga x-ray tuba twagala kongera kutegera. Njagala kongera kutegera kinywa kino, njagala kwagala kutegera magumba wegati. Kitegeza nti n'omusawo yagenda okusindika yo oluvannyuma lw'okumanya kino kye twagala okulaba. Ate n'agenda okikozesa ekyuma ekyo, ajja kubeera musawo. Abanayuganda njagala bakitegere bulungi. Kubanga tulabyemu obuzibu mu kwagala okujjanjaba omugongo. X-ray nkulu nnyo naye sibuli mugongo ntugwetagisa x-ray wewa akade kugenzeko sibula mubadde balabi balungi naye nja kukatiriza kino bobanga olumizi wensingo nga tena kuletera kamunguluze tena kuletera kulemesa emirimu egye gya bulijjo yangu wa mangu mu ddwaliro oyambiwe reka kubeera eyo ya mulokonyiye ka reka kulya obudagala bwa calcium abakadde muleko kubeera eyo ne mwesiga ebintu ebitategereka buli kasera wesiga kacha pambalas kana kamu China teka ko muzigo gwente kubanga fe mu ddwaliro gye tuli nsigadde ndo ambrose asimwe oba Capital Center Medical Clinic enamba eri 0703 9950 ojja kufuna omusawo twenze nyo twenze ge Dr. Ambrose Asimwe ayinsonga zinyonyo de nkakasanti nawe abadde agobererango bado ino buzibwo ne habits zayogeddeko okuza masimu eza TV ezentulembi zinzo kwetira obuzibu pera mwegendereza osobola kuba n'obulamu obulungi nze Morris Mchibe Mugave sigala ku Terefayina yaffe ayi Katonda kuma masomoji.